kansabe sala ya dakiika emu wanika omukono. Katonda ayinza byonna gw'omutabazi gwagoloka n'olwana entalo. Abantu bano abafitina mbaleese ku bigere byo. Omusajja oli omulalu we yagwa eyali asula mu malaalo, bayibuli ega nti wamusumulula n'omutaasa n'omutuuza n'omwambaza n'omuzza mu kutegeera kwe. Nsabye abafitina obasumulule obaze mu kutegeera kwabwe. Ekibuga kino Masaka okitukwase nga wakitukwase dda. Tukikulembere ku lw'abantu bo. Abantu b'ekibuga kino bagaggawale basomesa abaana baabwe. Kino kibe ekibuga ky'amaanyi nga kya mulembe ku ttaka lya Uganda. Tukowoola ekisa kyo. Wano wabeerewo industries. Tusobola tutya okubeera ekibuga nga temuli industry n'emu? Tusaba wano wabeerewo industrial park. Abantu bafune emirimu. Abantu beeyagalire mu kibuga kyabwe. Abantu babeere bumu. Mukama tusaba enkyukakyuka ku lwa Uganda. Gwe Katonda aleeta abakulembeze ate gwe Katonda abajjawo. Nkwebaziza Mukama. Ono omuddu w'Amasaasi Mpuuga Nsamba ng'atukulembere muwe amagezi. N'abamufitina bagwe sayidi eri n'eri. Bafuumuule ng'empewo. Balinyirire wabaatule. Basiike mu binnya bye basimye. Jayo ebitala n'obutala. Onenye buli muli. Onenye buli kigambo. Onenye buli agolokosa okumunenya. Nkwebaziza kubanga bwensaba obulire. Mu Kristo Yesu mwesabire nga ngamba ati. Amina.